akulira KCCA Jennifer Musisi Makula atongoza bikujuko bya Kampala City Festival 2018 ku mulundi guno bya kumalena ku sato okuvanga 5 okutukanga 7 mwezi ogwe 10 ngabantu bayagalira mu kibuga kyabwe tongoza Kampala City Festival eyo musanvu kasoka tutandika tuyongedde okwatagana n'abantu ab'enjawulo ng'omulamwa gwe tuliko gwe gw'okujaguza emyaka omusanvu eza KCCA. Musa agamba nti bino bye bikujjuko eby'emyaka omusanvu gy'amaze ng'akulembera ekibuga era nga yeenyumiriza mu bintu eby'enjawulo byakoze omuli enguudo, amasomero n'ebirala. Okutongoza kwetabiddwako kampuni ez'enjawulo n'abantu abazze bawagira ebikujjuko bino bukyanga bitandika kubaawo era mukyala Musi abasiimye okuli n'akulira kampuni ya Vision Group Robert Kabushenga olw'okuwagira enteekateeka eno. Bongera okuyita ne bapartners abalala bajje tukwatire wamu tukole ekintu tukimaleyo eky'amasomero ate tutandika amalwaliro. So mwebale nnyo mwebalire ddala. Okusinziira ku Musi ensimbi ezinaabivaamu zaakuyamba okuddabiriza amasomero mu Kampala. Ne batukwatirako okulaba nti longoosa omutindo gw'amasomero gaffe aga UPE mu Kampala. Twebaza nnyo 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 omutima omulungi. Era nze mpulira essanyu kubanga tubadde ne kiruubirirwa titwagala kufuna biliyoni emu mu emitwalo 9 1.9 billion waakiri tutandikira awo. Naye bwe mulabye ssente ezizze leero ndooza tunaatera kumpi bazimazeeyo olwaleero. Asabye bannakibuga okubyettanira kubanga ebyokwerinda bikakasiddwa so nga n'ebisanyusa bingi byakubeerayo. Ate akulira okunoonyeza Vision Group akatale Susan Nsibirwa asuubiza bannayuganda ekyenjawulo mu mwoleso gwa Pride and Groom ogw'omwaka guno. Abyogedde ku kitebe kya Fame Industrial Area kwategeereza nti omwoleso gwa Pride and Groom ogw'omwaka guno gwakubeerawo wakati w'ennaku z'omwezi 2024 omwezi ogw'omukaaga era Nsibirwa akakasiza nti ku mulundi guno kyakubeera kyanjawulo nga tuweza emyaka 10 egya Bride and Groom. So we are looking forward to putting together a memorable, every year it's memorable, but we're looking forward to putting forward yet an even more memorable expo. And so we really just want to first and foremost thank our sponsors. Akulira okutegeka ebivulu bya Vision Group Joweli ya Nabuma asabye bannayuganda obutasubwa kubanga kigenda kubeera kijobe anti abanaabeerayo bakuwangula ebirabo eby'enjawulo omuli TV n'ebirala. Oyagala mmotoka z'abakole, oyagala batimbi, oyagala video, TV, photography yonna gye bali. Ebyokuwangula byo byo bingi ngo spinning up spinning what no wangula. Nesenga Hamida Namatovo agenda kubeera yerugogo okulambika abafumbo. Kyakwagala okwogera n'abakola ebintu bino aboolesa emisono gino basobole okwagazisa abalala obufumbo. Ya nze kindeese olwaleero okwogerako nabo n'okubeerayo entu yamantu nja kwogera nabo nnyo tulabe nga tubaagazisa ekintu obufumbo. William Buyondo ne Ismail Nsuge bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.